Uganda, BYOGERE. Kacha nze yakubye enva nawo ngende eri kugula nkoko kuba abo tebatundawo nkoko. Anti olwo nga nvaawo ngenda okugula enkoko. Nvaawo genda okula nga nakutamu n'entanga nnya ttaano. Awo nekikuba. Emmotoka yadde ogisimbyewa. Wennyini awo ku sayidi bwe kyakubidde. Ngenda kukyakiza obudde bunkutte ngenda kukyaki ngenda kwebaza Katonda kuntaasa kufa era that's the end of the day ekikimala bannange kati bwe twadduse waliwo awo kliniki ne kati mu kudduka nensooka nekukumakaawo ali nagezi kulanga abantu bampitako beeyongerayo nga owunze tekyategeera kiddawo tosobola kukimanya kubanga ekintu ekibalukiranga awo nekisitula n'ettaka oba nekisitula enfuufu nga n'omuntu gw'oli naye omulaba abulidde mu nfuufu tosobola kubeerawo nti obeerewo nnyo nga weetegereza ekigenda mu maaso ate nga n'abo bennyini ababadde mu kitundu nabo badduka bagwa asituka bwagwa n'atomera munne atomedde munne obutebe bwonna bwatise bonna babuvaako nga bayayaana kati awo kati gwe wavuddewaawo ng'ogamba gaasi kati twasose bwe kyabaluse bwe kiti abamu nga bagamba mmotoka kiyinza okubaluka ekika ekyo kutunula bweti nga teri mmotoka teri epaakinze eri mu paaking nti oba mmotoka nnenenaye bwe kyatandisa okusitula ku nfuufu bwe kiti bantu ne batunula bumayika bwe bwabaddewo nga teri mmotoka eyinza kubaluka mupiira bwetyo kubanga kyabaluse wano wonawonawonawona nekibuutikira neeyo nayona baakiwulidde n'abeeri ekyanja so kati ne muvaawo nga mukakasiza nti bomu era abantu batandika okugamba eyo bomu era ekyo ekiriko ku kitundu nina gwe mbadde njogerako naye wano omulenzi eyabaddewo mu mbeera eya olumaliza okwogera naye nangamba akiridde mu kyaki kwebaza Katonda gweddawa era bayibuli yino ayo mibisekebwa otambula nayo bayibuli ngenda leero lwa sande nebaze ntena obujulizi amiina. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kati. Abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere. Onako olwaleero okuva enjogeri bwe yagudde. Tusazeewo tukeere tugende tulabe embeera nga bweri. Wansi wano w'olengera emmotoka zipaakinze ebbali n'ebbali poliisi iri yasazeeko dda simayo baba natuwaayoko ku bifaananyi kimu bibiri tulabeko. Yewagudde enjego ya bomu egambibwa okubeera bomu okuba nti nga yabwatuuse so we tugezaako okuba nti nga tugenda tulaba ki kye tuyinza okugyayo amakya ga leero developing story ki gye tuyinza okuba nti nga tugyayo ebigattagatta bannamawulire abasinga baakeddekedde dda nga bwogezaako okuba nti nga olaba poliisi yeetala tetumanyi kiddako naye katugezeeko okuba nti nga tugendayo tulabe oba tunaggyayoko ku story n'okuba nti atogerako oko n'abantu abamu oba babiri batuwe kyetuzaawo baayo naawe enkwata byaffe anti asobola okuba
Sebo chali chaya mani. Butelevu sebo. Eee. Sinabaku handi ingo. Atukulavye dachikane mabeganga obona abona okusala akagua. Ero chale meredua. Batu gamba mweba chiamani wa security mchitundu. Are you still the chairman? Yeah, nze chiamani wa security. Eee. Mdivizoni yangi. Na ye. Chichoko ekisinga obukulu kineewunyisiza okutuuka wano nemba nga nsibiddwa wabweru sisobola kulaba kikiri eri simanyi nange kizibu kyekiri kyenkana wabba wambye ekitundu kyange kye mbadde nteekwa okubeera n'okumanya n'okuwa abantu amawulire amatuufu agabagasaanidde kubanga enjege eno okuva lwe yagudde tulina amawulire mangi abantu okusinziira ku kye nawulidde akawungeezi briefing jenafunye okuva mu security forces okusoka yantegeezezza nti bomu ekubye abantu basatu bafudde n'abantu musanvu bali mu ddwaliro wakoze ko follow up ekirecho ya ekirecho obudde bade bugenze nnyo nkedde ku macha nenzija nentuuka wano nga wonna bakyasibyewo nengeza kugenda mu ddwaliro banena mu ddwaliro tende banga nti bazze wano nenkomawo wano natenga banga nti n'emirambo egimuyinza okuba gishali mundawo cheche nako ekimbi ge maulire ge mfunye so nga kirozi bokubera nti abantu abafudde basukka mbasatu cheche twagala okunonyereza situmanyo bayensonga eso mbadenge na nenkoma wano kati nebangamba komawo nti atemirambe egimugisubira okubanga giri awo kati kyenjagadde okumanya okulaba ate batuganya okuyingira waliwo atulira waliwo akulira region waliwo akulira ki tubera na simu za baba kuru ba police esimu zonanzi kuba naye buli omwaganyo gikwata uli omwaganyo gikwata simanyi kibazibikiriza wano so nga public erina okufuna amawulire tebasobola kugamba nti mayor ye buli omu kuba mayor ali omu mu division ate nga yakulira ebyokwerinda nsuubira nti poliisi eteekwa okuyiga okukolagana n'abakulembeze ate era n'abantu poliisi yokka tesobola kwefunira mawulire singa olwaleero poliisi tejja mu bantu abali wano kati nebabuuza kiki ekyabaddewo kuba abamu ku baabaddewo bali wano kuba kati wali bwe babagobyewo buli muntu ekitegeeza tewaliwo information gye bafuna balaba bomu yakubye wano naye ani abawa amawulire ki ekyabaddewo prior to the blast oba ki ekyabaddewo nsuubira nti balina kye bamisinga ate ndowooza nti ekintu bwe kitetwanditaddemu byabufuzi mu bizibu ebifaanagana ku bwe biti twandibadde tumanya ba stakeholders be nteekwa okukola nabo mu kitundu mu kifo kino oba mu kizibu nga kino be baani be bantu abaabaddewo okusooka bino ebyokulowooza tetugaanye basobola okusiba siini yennyini naye kati kumpi half a kilometer abantu n'obasibira okumpi half a kilometer awe ate nga tosobola nakufuna nakubabuuza buli omu ajja abayitako buyisi alinga ava ku mwezi buli omu ayitawo buyisi tayagala kwogera na muntu yenna nze nondowooza poliisi awo luzinze point no amabala tebagagula amabala gaba maggale naye ndowooza mulimu abantu abamu abalwawo okuggalawo of course sandiwagidde ekintu kisukka saawa emu nga bwe bagamba naye ate era security forces ezirina okutuwa information lwaki kyabaddewo ku saawa ssatu naye kiyinzika okubeera nti saawa ssatu kuba kyetwagala okumanya wabaddewo abantu ab'ebbali bayinza okuba nga bakozi kuba omuwala gwe tuwulira yabadde mukozi kati omukozi ayinza okuba ng'asula awo gage mawulire ge tulina okumanya kati omukozi ng'asula awo tekitegeeza nti nebbala yabadde nzugule kuba yabadde asulawo kati twagala okumanya abantu abaafudde babadde b'ebbali baba nga babadde bakozi ekitegeeza tewaliwo bbala yabadde nzugule saawa eyo so ebyo byonna tulina okubinoonyereza akati awo gonda ge mawulire g'olina okusooka okwetegereza ya tukyanoonya okufuna amawulire amatuufu naye kyebakyaweeralikivu kituwa okweraliikira okw'enjawulo bwewaba nga ebintu bwe biti bitandise olina ava gy'ava kubanga okusinziira ku mawulire agaliwo tetujja ku ruling out terrorism wabadde butujju gye buvuddeko emabega mu 2010 aba alushababu baasooka alabula uganda nti bagenda kugikuba leero wiiki ewedde bungereza yalabula uganda bagenda tukuba poliisi nevayo negamba tekijja kubaawo olwaleero kyabaddewo tugambe nti nno kuno kwe kulabula bungereza kwe yalabula uganda ya definitely kiki kubanga omuntu n'agamba nti kino kigenda kubaawo ate ne kibaawo
ofula okiraba nti waliwo obuzibu kiwaliwo akabonero akalaga Katerega ssentebe w'omuluka guno ekyagudde ku kitundu kyaffe kitwenyamiza nnyo kubanga ffe Ekomamboga tubadde mu kitundu ekirina emirembe kitalina ntalo naye sawa nga bbiri n'ekitundu twawulidde ekisooka ekibwatuka ne tulowooza nti transforma yaffe yeekubye abalala balowoozezza nti omupiira emmotoka yabisa omupiira naye mudakiika nga ssatu ne bategeeza nti Boomu babadde bagiteze mu batuuze bange ababadde bazze okusanyukamuko ate era mu dakiika ezo ne mpulira nti abamu abatuuze bange bafunye ebisago omuwala n'afiirawo n'omwami kasoma yabadde azze okulya kanyama ke naye n'afiirawo n'abalala we twogerera bakyali bali ku bitanda naye nga ssentebe nkivumirira nnyo yakoze ekikolwa ekyo yakikoze n'omutima ogw'ekitemu ogutaagaliza okuleetera famire z'abantu bano okubonaabona okuleetera emisaayi gy'abantu bano okuyiika nabo okufiira obulamu bwabwe mu nsi yaabwe ate nga badde bazze okweyagalira mu kitundu kyabwe ekitundu ekifo kino kati kigenda kuweza kiwezezza emyaka egiwera esatu naye ng'abantu bajja ne balya emmere yaabwe ne balya enva zaabwe nga bwe tuziyita omuntu obukosi waaba ayizze okulya aba ayagala n'okufuna ak'okunywa y'ensonga lwaki mulaba abamu bajja n'anywerawo akasooda ma n'anywerawo akabiya naye ng'era olumala okulya nga batambula nga bakola ki nga bagenda ate abantu babadde bagezaako nnyo okukuuma obudde kubanga saa 12 kitundu at least latest emu baba bagenze naye kino simanyi lwaki oba ndowooza embeera yakikoze nga kijja kufaanana bwe kityo okubanga bawanvuyizzaako obudde naye numale batera obusaawa emu kitundu kibanga kimaze okubanga kiteredde nze njagala kusaba gavumenti etuyambeko nnyo naddala ku muntu eyakoze ekikolo ekifaanana bwe kityo kubanga kati oyinza obutagaana muntu kugenda kunoonya wali kaakulya tojagaana muntu waba alidde kufuna yako okunywa kubanga bitambula bibiri okulya n'okunywa bitambula ki naye omutemu eyazze okukola ekikolwa ekyo ate mu kitundu kyaffe nze ndowooza yatukoze bubi nnyo abatuuze bange bonna bali mu kiyongobero abalala tebagaana kuva mu maka gaabwe abalala tebamanyi na kikiddako abaana abadde bakola awo emirimu egyo abafuna emmere ya leero afunayo 5,000 n'agenda alabirira abaana b'awaka kati bonna bali mu mbeera yakunyolwa tebamanyi kikiddako enda ku chachi kusaba era sina budde bungi bwa interview anze sinywa mwenye adde ngula nkoko kibwatuka saza adde zigina atera oweresa wabadde baggalawo acha nze yakubye enva nawo ngenda eri kugula nkoko kuba abo tebatundawo nkoko anti olunga nvaawo ngenda okugula enkoko nvaawo genda okula nga nakutamu n'entanga nnya ttaano awo nekikuba wenyini awo ku saidi wekyakubidde wabbali y'oluguudo emotoka telina ngirabyeko dents ku makya nadde ndowooza yeebaluse okusooka kuba ekintu kyakubiddewo eri tolina mukwano gwo yakoseddwa baafudde abaana ebifaananyi babira byabamu abaafudde kitegeera nabona akantu kamusunye omukono kaako nkalaba
kamusinya omukono nechi ne unjja musajja gade basimula kogonenti ya fiddo kuba yabadde ayimiride nga mugumu nyo ogama ntoduka ku church ngenda ku church kutaja kola ngomza bana obudde bunkute ngenda ku church ngenda kwebaza Katonda kunta asakufa era that's the end of the day that's my life banange kale oli kumukutu gwa Uganda Byogere oli kulubogola simbe mpologome nungi yeddembe tuli side zeno baita yo Ekomamboga wabadde nchukwe yaguddewo kire kya kesezo na ku lwaleero obasa wanga satu aweza akawungezi ekiteberezebwe ekintu Ekyabwatuuse kitena bategeera kyabadde ki side zaawo kuba kifo bakiyita digida tukeddewo ko kumakya nga bwe mbagambye nga tujja okugezaako kubate nga tufuna information obogezaako kubate atukunganya abaabaddewo na kiki baawulidde n'enkyuko eno yabalesewa nina maama gwe twegasseeko naku olwaleero wabadde ampita kangambye nga kitalo nensooka muwuliriza ne mutunuulira maama nange ngende n'ekyo nti nga kitalo ate muna ekyo ekyabaddewo ekiro wabaddewo nabadde ntuuse mu kafaako mwennyini nga nina benjiyako sente kati nga nkyabagamba nze nga nyinyuse gye nkolera wansi eyo ku katale kati nga mpita waawo ne bagamba tuula kaawo ne bagamba asigenda kutuula obudde bugenze kati mbadde naakayimirirawo eddakiika embala obubazi kintu nekibaluka nga kyamaanyi ng'olinga ali ku geeti geeti eno nabadde kukikomera nabadde kukikomera awo nabadde nnyimiridde nga wano distance ntono nnyo kati nenegera omukka mu bbanga bwe guti agufumuka nense nekibalukira dala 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 katifa ababaddewo buli omu nagenze okulaba abagudde ne bagwa abatomedde bannaabwe ne babatomera buli omu nga dduka kwetaasa ninga buli omu yeebuuza kyekibalusaawo nga kibwatukira mu bantu wakati mu kiyungu nga kibwatukira obanga kyabadde kiva side kyebatufuuga nti bali wano abantu bennyini we babaddewo babadde baliira ebyokulya byabwe n'ebyokunywa mu bantu wakati gwe tekyakutuuseeko kubanga nze nabadde balikooko naye nga bw'oyinza okubeera mu kitundu kino kibaluka ne kibalukira mu katundu wali era oba olaba ekigenda mu maaso kubanga bwe twalabye abantu nga badduka beetomera bagwa beetomera kati ku ssaawa eyo olw'okuba nti naffe twabadde tuzeemu ekyekangu ng'owulira yenna ogigumira buli omu yadduse buddusi kwetaasa akugenda waka genda waka n'agenda adduka okwetaasa nga bw'omanyi ensasa genga egudde mu kitundu tomanya bwe weetaasa mukama awo yasinga okumanya akutaasiza obadde otera okujjangakoko mu kitundu ekyo ffe tusula wano era Ekomamboga tuli ba wano ŋŋambe awo egundi weyafiiridde enkyuko yagwiridde mpitawo obuyisa awo abantu bange nenjogera nabo olw'okuba nti babeera awo ku kkubo naye siyingirako nnyo mu nda eyo mu bantu eyo gye banywera ne baliira yosiyingirayo naye era abantu oba obalengera enamba eyabaddewo yabadde yeefaananyiriza etya yabadde nyingi abantu babeerawo bangi mu covid babeerawo bangi nga balya kubanga bo balya ebyokulya byabwe buno obusolo bayita obw'eggwanga kati tosobola kumugaana kubanga akugamba nze nzize kulya sobola omugaana naye nga bavaawo sawa nga satu awo ze batugamba bavaawo abamu batandikira mu kitundu okuvaawo bbiri satu n'ezeeyongerayo kubanga oledde oba tobeerawo nti oba obalaba naye ng'era owulira mu kitundu ebibeeramu nti ne na bano abasecurity abakuuma ekitundu bagezaako okubagamba budde buweddeko mugende budde buweddeko mugende kati wawuliddeko abaafiiriddewo saawa eddakiika ezo zennyini nga tudduka twawuliddeko abagamba nti bali bafudde bali bemulengera bagudde wali bafudde kati nabadde naakatuuka ewaka wennyini nga mpulira nga waliwo ankubira essimu mu kitundu ekyo n'agamba kwabo bwe bayodde basatu bafiiriddewo naye nga n'abayi baatutte bangi kyetutanaba kumanya oba beeyongedde okufa bangi mu ddwaliro tetunaba kuddamu kumanya kubanga abo bennyini aba batadde mu motoko bataasa tetulina namba zaabwe ez'amasimu anyway tweyanziza nnyo tweyanze kalesebanye okukkiriza kwogerako naffe kalesebo naye ndowooza kati wagumye nga tingenze ngoma olw'ekyekanga ekyabaddewo ensisi bwejja osooka naawe kutya n'ebyoyogera oba nebyotunula biba bikubuze ogenda odda buzzi mu mbeera kiyinza kutwalira bbanga ki kino okuva ku maaso kyewalabye mukama yamanyi kubanga ekyekango nga kizze tekikuvaamu mangu ago tekisobola kuvaamu kubanga okutya gwe kennyini kwobeeramu yes okutya kwobeeramu ogenda odda buzzi
mpola mpola omubiri gwogwo gwennyini n'omutima ebisooka okwekanga kati gwe yenye yawo nokkirira era kati bwe twadduse waliwo awo kliniki ne kati mukudduka nensooka nene kukumakaawo ali nagezi kulanga abantu bampitako beeyongerayo nga gwowunze tekyategeera kiddawo tosobola kukimanya kubanga ekintu ekibalukiranga awo nekisitula n'ettaka oba nekisitula enfuufu nga n'omuntu gw'oli naye omulaba abulidde mu nfuufu tosobola kubeerawo nti obeerewo nnyo nga weetegereza ekigenda mu maaso ate nga n'abo bennyini ababadde mu kitundu nabo badduka bagwa asituka bwagwa asituka bwagwa asituka bwagwa n'atomera munne atomedde munne obutebe bwonna bwatiseyatise bonna babuvaako nga bayayaana kati awo kati gwewavudde waawo ng'ogamba gaasi kati twasose bwe kyabaluse bwe kiti abamu nga bagamba mmotoka kiyinza okubaluka ekika ekyo tunula bweti nga teri mmotoka teri epaakinze eri mu paakingi nti oba mmotoka nnene naye bwe kyatandise okusitula ku nfuufu bwe kiti bantu ne batunula bumayika bwe bwabaddewo nga teri mmotoka eyinza kubaluka mupiira bwetyo kubanga kyabaluse wano wonawonawonawona nekibuutikira naye yonayona baakiwulidde n'abeeri ekyanja so kati ne muvawo nga mukakasiza nti bomu era abantu batandika okugamba eyo bomu era ekyo ekiriko ku kitundu kubanga bwe guba mupiira gwa mmotoka era abantu bagula be basigalawo naye mu kifo nga batudde ate tewali mupiira gwa mmotoka gwabika ne gukuba bantu biggo omuntu asobola okwekangamu ekitonotono n'asigala nga bw'ali era babanga basatu babiri abeekangamu naye tetunnamanya abamu ne poliisi yo weyajjidde ku kitundu nga woli poliisi yo yabaddemu patrol yabadde epaakinze awo wansi poliisi etambula erawuna kitundu kyayo sindako bomu yabwatuukidde poliisi yabaddewo aba nze nalabyeko mmotoka ya patrol naye nga teriiko bantu naye babeeramu nga bakuuma ekitundu babeeramu babeeramu sigamba nti oba ekitundu tebakikuuma babadde nga bw'omanyi poliisi eyinza okujja nebagamba obudde bugenze muve mu kitundu mugende kati ne babagamba kale tuvaawo kati ne poliisi tosobola kusigala ng'eyimiridde mu kifo kyekimu bweti era ebegendako newalala nebagamba kati bayinza okuba nga baliko nga bataano katugeze oba bana nesigala ngebagamba banaye muveewo obudde bugenze muveewo nti tuvaawo naye kati wekyabalukidde abantu babadde batandise okuba nti batandise okuvaawo nina gwe mbadde njogerako naye wano omulenzi eyabaddewo mu mbeera eya olumaliza okwogera naye nangamba akiridde mu kyaki kwebaza katonda gweddawa era bayibuli yino aiyo mibisekebwa otambula naye bayibuli ngenda leero lwa sande nebaze ntona obujulizi amiina mukama akulembere mukama kyekisinga obulungi ffe tetusobola kwekuuma naye mukama katonda yatukuuma ye maama kale akuume munnange amiina Uganda, BYOGERE.